Kama pesa aga blaka okuvira dale nakisinzira ku keyboard yo nyolina tuina aga blaka abiri tuina asatu tuina abiri tuina asatu tuina abiri tuina asatu so omutendero ogwo guddiringana emirundi mingi naye ekisinga obukulu ky'okumanya a keyboard yo nti wawe ensobola okutandikira naddala okuzuula epesa libayita erya C singa keyboard yebeera nga C marking obanga C nteekeko bunukuta oba bunamba obwo mikwano kyange manyi nti bangi abatulaba abamu muli ku advanced level oba muli nnyeko waggulu gwe video eno osobola giskipinga oba tewafuna musingi osobola okubeera nga naawe atoddamu n'ogiraba ate n'obeera nga oyongereza ku ekyo ky'olina so ojja kuŋŋumiikiriza bw'oba ng'oli pro gwe nga wakikuba dda ng'enjogera bw'egamba ennaku zino ojja kuŋŋumiikiriza tutandikire wamu ne bannaffe abatandika obutandisa ate so ennyimba eziyimbibwa zikolebwa kye bayita codes codes zino ate zo zikolebwa zebayita notes oba amapesa bw'ogatta amapesa agasukka mu abiri tugeze nga gana amapesa genkutte eyo bagiyita code mu kaseera kano kyenkutte kino bagiyita major code omuntu yenna yenna bw'aba atandise okuyimba ayina kijayimbiramu oba ekisumuluzo kyayimbiramu buli muntu yenna yenna nga ayimba normally oba nga ayimba bulungi nga tanyumya bunyumya abeera n'ekisumuluzo kyayimbiramu jjukira keyboard yaffe eno nga bwe tugitunuulira erina ebisumuluzo 12 ebyeru 27 otandikira wano ku C n'okoma wano ku B so tutandika ne C n'ogoberera alphabetical order mpaka ku G ate n'oddamu n'otandika buto ne leeta esooka mu alphabetical order kati kikole mutulabe bw'oba oyagala okulamba amannya gano okugategeera ntegeera ddi nti C y'eno ku mapeesa gano aga bulaaka nga bw'ogalaba abiri emabega waago ku mukono ogwa kkono gwe guno waliyo epeesa erya C buli w'onoolaba amapeesa agaabiri aga bulaaka g'olaba nkutte emabega waago waliwo epeesa lya C ate ku gana asatu g'olaba genkutte emabega waago namba ku mukono ogwa kkono waliyo gye bayita F so mikwano gyange abatulaba era abatuuliza eno ye C ate eno ye F so bw'omala okuzuula C weeri ogoberera alphabetical order oba wasomako ogoberera alphabetical order kale ne bw'oba tewasomako era osobola okugoberera nga bw'olaba nkola wano eno C eno D eno E eno F eno G bw'otuuka ku G teweeyongerayo mu maaso wabula odda ku leeta esooka mu alphabetical order nga ye A B
soja kulaba nti wono tukira kugana abiriro ja kubodda musi emutendero ku guddiringana so bono damu no counting era no bala c kujja kudamu d e f g lirotuka ku g oddayo kuleta esoka mu alphabetical order sanyweko mu alphabetical order ye a b c so kisinzira obwavu keyboard nga bweri naye amapeesa ago gaddinganwa mu maloboozi amakakamu kye bayita amakakamu oba amagulumivu kye bayita pitch ya kye bayita pitch so tuyina pitch eza wansi ate tuyina pitch eza waggulu abamu abantu bayimbira mu pitch eza wansi abalala ne bayimbira waggulu so obutakulwisaayo nnyo omuntu bw'atandika okuyimba aine ekisumuluzo kyayimbiramu ku bine kumi n'ebibiri jukira bagambye ebisumuluzo biri kumi na bibiri ebitaano nga bw'olaba mbikutte wano ku screen kimu bibiri bisatu bina bitaano mukaaga musanvu omusanvu byeru ate ebitaano biddugavu so omugatte musanvu bw'ogattako bino ebitaano weza kumi na bibiri so omuntu yenna bw'atandika okuyimba ayina ekisumuluzo ky'abeera ayimbiramu bw'obanga si gwe omuwadde ki nti atandika okuyimba gwe kikukakatako okunoonya ekisumuluzo mwayimbira ssaawa eyo mwayimbira ssaawa eyo so ngenda kubalaga bakikola batya ekyo ekyokuzuula ekisumuluzo omuntu mwayimbira omuntu ayinza okutandika oluyimba lwonna lwonna oluyimba lwonna lwonna tusobola okulonda oluyimba lwonna lwonna wali w'amaanyi amanji ag'ekitalo mumusaayi kugeza ng'oluyimba ng'olwo singa omuntu atandika okuyimba ayina ekisumuluzo ssaawa eyo kyayimbiramu wali w'amaanyi kakati mu biseera ebisinga owuliriza omuntu ono gy'akomekkereza oluyimba gy'akomekkereza oluyimba gye lubanga luwunzikira ebiseera ebisinga ebyo gye bayita rutuki oba ekisumuluzo mwayimbira essaawa eyo ekyokulabirako wali w'amaanyi amangi ag'ekitalo mu musaalaba gwa Yesu nooti eyo nooti eyo mu musaalaba gwa Yesu nsobola okubeera ekirala nsobola okukyusaamu twagala kuyiga omuntu azuula atya ekisumuluzo mwe bayimbira mulimu amaanyi amangi ag'ekitalo mu musaalaba gwa Yesu seko wansi so kiyeno genda kugezaako ebisumuluzo ebyenjawulo tulabe bazuula batya ki omuntu mwayimbira singa omuntu aba akusooseeyo okuyimba tukutendereza Yesu Yesu oli mwana gwa ndiga omusaayi gwo gunasiisa nebaza omulokozi la toni eyo esembayo la la kakati eddoboozi eryo omuntu lyatandikiddemu okuyimba bw'oba sigwa omuwadde ekisumuluzo wano ku keyboard olina okuliwuliriza ennyo n'olitereka munda mu ggwe noonoonya eddoboozi ku keyboard kuno erikwatagana n'eryo lyowulidde omuyimbi ayimba
nabo olabye nkikoze wano katugezeemu omulundi ogusembayo omulala nga tunoonya ekisumuluzo ky'omuntu singa omuntu yatandise okuyimba mfuna ntya ekisumuluzo kye oba gye bayita rutuki oba homuki kankyuseemu ku luyimba olwo lwennyini nnyini ekisumuluzo Nsonyiwe koko olw'okutaatagana mu katono tubadde ku kuzuula ekisumuluzo eky'okuyimbiramu bwalikowola erinnya lyange ze siritya kumuyitaba kubanga ye yannazo mwoyo No musai gwe so kiraba kikieno yendi mukusawe yo nsubire nti mukitegedde ekyokuzuula ekisumuluzo omuntu mwayimbira osobola okugezaako oluyimba nnyimba ez'enjawulo naawe bw'onoonya ku bisumuluzo bino 12 12 ojja kuzuula ekisumuluzo omuntu saawa eyo mwaba ayimbira singa yaba akusooseeyo okuyimba mwebale nnyo okumpuliriza n'okundaba tugenda tujja kuba tweyongera okulaba mu vidiyo eddako bwe mmala okuzuula ekisumuluzo ate kiki kyenzirako